Ebiseera ebisinga bagamba nti tukolerere obulambu bwaffe naye munnange ne bw'okola nga famire terina magezi tetegeera. Tolina ky'osobola kukola. Ennyumba eno gye mulaba ya taata wa Kapeesa omugenzi yaakafa. Era nga info gye nfunye eri inside taata wa Kapeesa baamutta buzzi. Mu famire eno mulimu omukyala ye ssenga, ssenga wa famire. Baŋŋambye yali behind all this era taata wa Kapeesa baamukubawo kubi n'atuuka okufa. Bwe yafa ennyumba ye ne bagissa ku sell ne bagitunda. Wayita bbiri nga bagikoonye oza mugirengera yeeyo yonna eweddewo. Naye nga bannange ekifamire ezo ezimu bannange nze bino mbyogere just because nti mulimu kyali waffe yafa Kapeesa mumanyi bulungi nnyo era ng'ono taata we naye yaakafa juzi recently. Naye ekituufu kiri nti famire ezimu bannange simanyi oba kiki mulengera ennyumba kye bagikoze yonna bagiye bintu bya ttaka byali serious. Sajja baamutta bamaze okumutta ba ye bakikoze ki bagitunze bakonyekonye wonawona. So bane mukole nnyo mukolerere obulambo bwammwe mukolerere famire zammwe kyenyiza obagamba nze nyenze.